Abaganda abasinga obasanga eyo nga buli omu alowooza nti ye Muganda ow'ekitalo akira ku banne. Mu katambi kano tugenda kwogera ku bika bya Buganda eby'enkizo ebyali mu gavumenti ya Kabaka wa Buganda eyasookera ddala Kintu. Lwaki nnyinira nze yaddugala nga kubanga wamaana n'abadda buli kimu ekyange kyampeebwa Mukama wa buyinza buli kimu ekyange nakifuna Mukama wa kitiibwa olugendo lwaffe lunyevu nnyo olwa Uganda yaffe eyeefuga dala kuba Ssaabasajja yakkiriza siteringi agikwate dala dala ye Muteesa yalayira Uganda agitwale. Kintu bwe yamala okuwangula Bembe yafuganga wano we tuli yagenda ennono mu Busujju. Eyo nno gye yatuula n'abakulu b'ebika eby'enjawulo ne babaako bye bakkiriziganyako. Olw'okuba baatuula ku kasozi nnono mu Busujju, kale bye bakkiriziganyako bye biyitibwa eby'ennono olwaleero era nga z'empisa ezikyakuumye Obuganda nga bulange. Kintu mu magezi g'amazaale yaleeta emirembe wano we tuli, entalo ezaali mu bika eby'enjawulo ne zikoma. Kino yakikola ng'alonda gavumenti ye eyasooka era buli kika ekyaliwo n'akiwa obuvunaanyizibwa mu gavumenti eyo. Gavumenti ya Buganda embereberye bw'eti bwe yali era buli kika ekirimu ndowooza kirina ebbeetu okwewaana. Wuliriza olabe obanga n'ekikyo mwe kiri. Lwaki mu Western bakkiriza, lwaki mu Eastern bakkiriza, dala dala bakiraba nti Ssaabasajja yasaana yatutwale, amazima bakiraba nti awatali oyo Uganda esirise, waliwo abantu kye beewuunya, kye kya pulezidenti okubatyama, nti nze oba musaala, muwe Uganda bwe guna kye kitiibwa. Boya Mugema yali wankima ng'atuula malanga mu Busujju. Kayimbi Obutego Kibaali wa Buganda wa Mpeewo yadda kkungu oyo. Walusimbi eyali akuuma ebika ebitadduka kyokka nga nabyo byekwekanga Bemba Musota ebiyitibwa Binnansangwa. Muwanga ow'Ekaliggwa ne Kakulukuku Bangonge be bakatikkiro abaaliko. Ono mwe Buganda mwe weekitiibwa temutuswazanga, kubanga mu Buganda mwe muli omutwe ogwa Uganda eno. Nammwe abasoga ekitiibwa mu kikuume temutuswazanga, kubanga mu Busoga mwe muli omusigi owa Uganda eno. Mu Biruga Bunga yali wa Mmamba era nga ye yali omuduumizi omukulu mu lutalo olwo. Mu Kiibi Ssebuko yali wa Lugave ye yali amyuka Gabunga. Kayiira yali wa Mbogo ng'atuula Mmangala mu Busujju. Kalibbala yali wa Nseenene ye yali omusaale wa Buganda ng'atuula Nsisi mu Nnono. Ono nno kwe baawetera emikwero gy'enju Buganda. Kyeye Muteesaasira yali wango ng'atuula Magonga Nnono mu Busujju. Mutasingwa yali wa Mbwa era ng'atuula Kiggwa mu Busujju. Kiwutta Kyasooka yali Nankere yali wa Mmamba ng'atuula Nnono mu Busujju. Bakazi Lwendo Ssemmandwa yali wangeye. Kwaliko n'Ensumba ow'Empindi. Mwanje yali wango yali Musiige ng'atuula Magonga mu Busujju. Mutaawe yali wangabi ng'atuula Nnandwagudde Ennono mu Busujju. Kalubuna yali wanseenene ng'atuula Kibangulo mu Busujju. Kwaliko Sessaka Ssekasamba Kitandwa nga yali wanjaza. Kyaddondo yali wanvuma eyali Ssaabaddu wa Buganda. Kagobe yali Wafumbe. Nsereko Nnamwama yali Wakkobe. Kyeyune yali Wannyonyi ye yali omusolooza era Ssekiboobo. Kwaliko Balaasi yali Wankima. Mulanje yali Katikkiro w'e Magonga. Kakooto Mbaziira yali Wannyonyi ng'atuula Bulimo. Kisenge yali Wanjovu. Kakoma yali Wanvuma. Bukulu yava Ssese era yaddayo oluvannyuma. Ng'asembayo ye yali Nnyini Nsiko yali wa Njovu. Kakati ekituufu Uganda mu kuteesa mubayambenga, era mu Buganda ekitiibwa mu kinyweze temutuswazanga, kubanga mu Uganda mufunye eddoboozi mu nsi yonna.
Wanondo wembuuliza nti gwe kikaakyo okiwuliddemu mu gavumenti ya Buganda eyasooka. Nze nno ekyange nkiwuliddemu kubanga neddira mpindi ate nga n'ensumba jjajjange yalimu ng'atudde ntende mu gavumenti. Akuume bannange emboozi tebankadde. Ono mabaganda mwewe ekitiibwa temutuswazanga. Kubanga mu Buganda mwe muli omutwe oba Uganda eno. Namwe abasoga okitiibwa mu kikuume temutuswazanga. Kubanga mu Busoga mwe muli omusigire owa Uganda eno. Unyumiru ebya fayo, ebya wano, nebya unaira, ebya Buganda neba Ssekabaka ababula, abakulembeze ba Uganda abasooka, bichi byebakola, abafe, lwaki bamamulu wako, katino, otuse, subscribinga, ku YouTube channel ya fe, twejukanye, emboozi tebankadde.